ensonga za lwaki mu investing obudde mu bitundu byaffe ebyekyama tulina be investing am tulabe ebikakaalukanye kyenkana ki yange tebinakakaalukana naye nga toli mbeerera ebinalaba nnyo kiri awo simanyi kale nze ntegedde sofa sofa so good mwana wa busiraamu ddirire kajja kutuuka kati Friday osaalako saala habane nina omuzikiti guli wali opposite bali abaana baazi na kuva ku macha mpaka saa mutima omutima ofuna mukali akagwa baba baazi na nogamba kwa like asaali bagenda kunja kya muliro kubanga omwazi nyiye muulidde no mana noimuka nyimuka muulumu ta katoni yao kasem na ekale kasabe mukamu tandiko yimuka nga baazi Ne Fridayzo. Ne Fridayzo nsala. Ogena mko kujuma no gama kansale. Mane laili nzisala. Amina ujirira. Nzijirira. Ujirira. Ogena kumala utandika yo subuhi. Njali tugende mpaka kudhuhuri. Eh. Tuline njageza. Tujanja kukuzu kusanga ko kujukizenga ko. Bulala nyo ba wakava mchivu. Mbana akagwao. Olubuno bajazina ngenda kweba. Nota soka jijijawo. Bamfoturo nganko era nengwa bugwi kati mbadde ntesa no bupale buno tukajjeko wano tukazze wano menchali mpolampola nedane wano mpolampola onyuma nnyo ate kati kati golaba wallahi ne kawato koli nango yamba de hijab ulabika bulungi tabiwulira babiwulira You a female business owner in Uganda looking to grow and transform your business? Grow empowers you with access to entrepreneur services, accelerating your business growth from micro to small and from small to medium enterprises. Grow provides comprehensive support including training, startup tools, business formalization, certification, networking opportunities, access to affordable credit and grants, coaching and mentorship with all resources available for free. For more information, please visit grow.psfuganda.org or grow.go.ug or contact the PSFU Grow offices at Trust Towers, Ground Floor, Plot 4 Chadondo Road, Nakasero or the Ministry of Gender, Labour and Social Development at Plot 2 George Street, Simba Manyo House, 3rd Floor. You can also reach out via email at grow@psfu.org.ug or info@grow.go.ug or call us at +256 394 514 071 or WhatsApp us on +256 762 304 961. This message is brought to you by the Grow Project, a Government of Uganda project implemented by the Ministry of Gender, Labour and Social Development and PSFU, funded by the World Bank. Grow, generating growth opportunities and productivity for women enterprises. Jakumbu ya chikunye so mwengi. Sinywa. Laila ntino ya vlaibu. Nomuli yogwa mungo chima intigote. Chima intigote, rasi jakulimba. Nani nkosanze, konga tuva mchivuru waba. Babi. Tufuru matuti. Ngo kute e chupa Allah, ya waini. Allah, siku wata. Ntia mungu. E chupa ya waini. Ngo kute chupa, zinezibele za pinki. Oh, JP Chenet. Oh, just champion. Oh, yo. Ngoji kute what? Nengamba ya Allah sasiraba na bobu silamu. Na bobu mwanu. Ata sibuliru naku, no. Just on rare occasions. Na yo unyo. Just on rare occasions. Sinyo asiru juju. Kati okaka sizani na kusanga. Siru juju na yebo nsanga kutebo neba rich friends. Ngalasi tuwa muka champagne. Eyo wali kuluru ngofuruma. Chivuru chani though. Sijuki ya chaya, yani mbibu nawe mbadde mwe nje bisusi. Olimba kati. Kati nkubuli ya nalina timu yeyo nanga bojaba. Nae namusanga samusanga. Nenyakalo mubu uzoro mzinzi kwa chupa jari astute. Simu yenge takuba na kuba. Nengu, olaba yo takuba. Olaba pinko yo takuba. Ogundi yo takuba. Kada wesinyo azesinyo. Namusanga samusanga. Namusanga nalina abu. Nenga sikena kutawa, nalina kutolida salamu. Wa alaikum salamu. Sano lalero, tuli wano National Theatre, aneno baita yoku Culture Center, bobo ya gale mtuwe bidi unique. Katu walu olu mbobo gina kustajimu, obugo yobu, obulimu evitenji, obugo yobu, obulimu, obwa culture, wano.
Obudajoli okimanyi bade sijanga ko ku National Theater. Bambi jayo no itayo yeno egundi yaffe kuba ge makaga ffe ba artist. Tubalaga nti makaga ffe. Enchabalime kubanga ate bagatunda. So ndina pink wano mwana wa Busilamu. Rahma. Rahma munonyeza because tuina hijab nation. Enakuzo mwezi nga 3 mulumu August 22 mwena guno erugoga ku Millennium Grounds. Njagala abeera omu kubagenda okuddamu okwambala hijab. Tumukube ekifaananyi alabe bw'alabika mu hijab. Nina ebifaananyi nga ndi mu hijab. Omwana ono alabika bulungi ng'ambadde hijab. So njagala abeere proud n'ekikyambala ekyo. Era ndi proud nnyo. Amanye nti ate ayitirira nnyo. Era mugambye wano nti tugenda kukyusaamu. Akapale kano kaveeko wano. Kaddeko wano. Tugenda mpola mpola saa tukitwale speed kijja kumenya. Omanyi n'omuntu gwe mujja ku njaga. Mwiza kumalaga jimujako wwe mutyo. Ainzo fa. Oino genda mpola mpola. Wwe mumu kuata speed. Ata musobolo. Asobolo gana nga balagako. Neka njagalo obere my friend. We change. Mpola mpola. Mpola mpola. Si hijab. Mpola mpola. Mashallah. Osobo gena mpola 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 mpola. Namuzi namuzinzo oligwe nakusango muveko. Bena by the way ndi sober mind. Siko ze sabi ntu by the way. Ndi Musilamu nnyo ngamba kali mama wange awulira atya nti bansanze kukubo ngampiseeko hajati, muwala wa hajati. Sisobola. Nikugamba mazi. Otunulira nga agamba nti nkulimba. Ramen Hair Spot basangibwa awo Kabowa, genda ku kizimbe kya St. Anne awo ku kkubo lya Gabunga Road. Ngenda bakusala akaviiri basala basajja mutwalo osangawo Wi-Fi ate era okwo bakukolerako kamasaji. So mbegayidde mugende mubeere ngate muwagira abantu bange bennanga wano. Gwe buli muntu gwennanga wano gwe manya waaki wanjawulo. Ate mwe abakyala abali e Uganda mwenna grow project yebategekedde okubeera nga mugendayo ne mufuna training ez'enjawulo ku bwereere. Yes, kubereere mu ngeri zonna oyagala kuyiga cake, oyagala kuyiga kulima, oyagala kuyiga makeup, oyagala kuyiga biki. Bwereere kiri kitongole kya government kiri sponsored by World Bank. Oshagede so otobereeyo n'abantu ne bakutawaanya ennyo abangi. Obasindikako mu grow sente n'ezibateekamu. Ne bamala ate okubisoma ate ne babawa sente okutandika business. Agenda kujja ku njia. Baleme kutawanya nnyo abantu. N'abaana abataaba obuwala bagendeyo. Woba oyinza obeera eyo ng'olina kye wayagala okwongerayo okusoma. So ogenda ku grow ne babeera ng'ate bakuyambayambako. Subscribing, liking, ate era sharing. Olwaleero nsazeewo tunyumyemuko ne pink wano. Ne ngamba ka mubaleetereko tunyumyenyumyemu. Munnange akaana kano kalabika bulungi. Nkayita ka kuba katono ate ekyala nkasinga obukulu. Ndikato. Munnange mbadde mugamba aliwe yangambye mbu olina emyaka ana. Mama, we bale kunzaala. Mbu olimba emyaka, wayanjulira omusajja oli gwe wabba. Mbu wali myaka 2-5 oba 3. Ye bale kunzaala. Okimanya awo nali nkyalina musinya 6 nga ngenda kutuula bibuuzo. Mbu awo mbu kati ate ogenderedde. Nkuliridde. Emituufu emyaka olina emeka? Kikyalina 19 actually. 19? Baakuza? 2004 nga 12 ogw'omusanvu. 2004, 12 ogw'omusanvu. Birthday enaatera. Tuweza ameka? 2. Kikyali kaana kato pinki. Lwaki ensekkubye ng'owaana? Ensekkubye nnyo, erinnyawo livuga oyinza okugamba waliwo kuba kafeero. Just bayomba buyombi na alhamdulillah kyebaliza Katonda sente buli omu bamwogerako. Nti bwe bakwogerako ng'omanyi oli w'amaanyi. Kati pinki oli w'amaanyi. Ate nga nkyenyumirizaamu nnyo. Towulira ebintu bino bye bakuvuma olumu towulira nga bikumalamu amaanyi. N'ogaba ku myaka gyange gino banvume bati. First of all omuntu agenda kuvuma ng'enjala emuluma anoonyaza kikomando. Kitegeera kumayireko obusungu bw'enjala ye agenda kuvumirako embizi za 12 nga zimuweereza kali you have used her. Definitely ate nga gwagenda okubeerawo olumu omuntu etokozesa embizi za 12 kati omuleka n'asatisfayinga obulumi bwe bw'alina ku mutima n'akikozesa n'akuvuma n'ogamba onabadde alina kizibu kye najja n'akyeggirako mu comment section yange. Obuvumu olina bungi obugyawa ku myaka egy'emitonga ne bannaffe be tulinawo ffebe bavuma ne tugamba naye ate ggwe ng'oli mugumu nnyo. Simanyi kirabika naffe singa ensi nga ndi muto kati nalimanyira.
Amanya gama tufugwani. Na nyanzi, Rahma, Pinky. Mm-mm, tali Pinky. Pinky, nda mbize, yonda gama utu. Mama ya kutuma Pinky. Mm. Chichi, wali mweru nyonyo? Mm, simani. Ngalabo fana nyemu ngo akapinki. Kuba aluwo bwana bazalanga. Kama gabana yo mwana. Atena likeru nyonga ndi muto. Tomanya chidabika. So toli mu chizigo eh? Mm. Nacho nyo. Pandabo bugalo. Chichi chino wanu wanu. Bachi wano weru nyo. Siman chai kampiso ze bankuba nyo tozira bantu. Bakuba nyempiso. Mm. Nguruala bichi. Omusajja ndi nina immune system enough ensiriwe zinnu makondwala wengeza ko kunywa maza gatali mafumbe ne wenga testing akatinkira nkira mpulira ndi mulwadde typhoid wanga jamangu abasawo bagamba lwaki odi boti timanye kya ekebera blood group ngo mtu alwala mangu kati nefa ko nyo health yange because every week Oh sorry soka akati pinke ozaliwo mchala ne Ne tata buna basilamu. No, mama ange msilamu, tata ange si msilamu. Mm, kulaba wa mama. Luachi, na sikulize na tata wange. Kuzene mami wange. Mm, atenga edini rinje waka. Mm-hmm. Kati sos, nesta tuwala saidi ya dadi. Ne usilamu ni mpambi dadi. Dala, sima nye sige na nkona mchachi. Okujia kovi, nebiye chukulu vyo gamba. Ah, kangede, sige na nkona mchachi mbunge chintu te kusaba. Mundi mlokole. Neda. Pozi kwa no gamba, haka ngende kwa nilewa msumba ngende ndawe kwe no soso yate yaba nerietia. No soso yate zitambula. Because ino kwenge jinga mbuli katindi public figure, mbida nilo kubila nga fiti nga buli wamba. Olabe so, mbabi kula batu yedi abalala. Mbenge jinga mbati zengo mtu kumutima no mo yobyo nani msidamu. Okay. Tata aliwa? Simani sawa zina. Na ye wali wa mulabieko? Hey, nali mulabieko na ye nali muto. Hey, wakuma mulabango wali muto. Ya ya ukana ne mama nga gwene olimuto nyo. Ache ya kandoza nga sinaba na kuzali. Okay. Mm. Ne mama ya kuwa kakisaka mulabako. Na mulabako. Nota damo mononya. Nageza ako. Ya tewali agency. Nageza ako. Tewali wanyo agency but then the urge to be with the dad. Okubira nti njoga nani tata wange ni na tata wange to communicating. Oshitege. Ne mononya ako na ye. Chai kabai na issues ne mami ze simani na yenga we namukubira nengeza ko kogira na ye yalaga anti tali fine nnyo nacho gwe kyo kumukubira kyo kubala anti tuogera so tata ali serious so kati sawa zina bwalaba ngo mana ye celebrity ya tambla ya yogerwa ko gwe bagamba kino era tali fayo ganti kakubi namukubira ko mukubira ko ba ndoza ngo omwaka gumwe last year ne mugamba hello daddy henze rahma nagamba yeye kali najijako naji black list habari ngaya bakowanya mama amubuza nti omusukuru ngaya tukowanya sanga nyo bingira kuya ne mami bomu sina na nsonga lwachi mbambuza mami kubanga wo bango oyombye ne mami to ina nsonga lwachi atenzo obinyingiza nkwagadde nnyo so yo no mumala nengamba tumuna engezeza kuna ziku wano for some time nengkubila kone kubaganda bebe nalimanyi nen try inga na inga alaga I know busungu webu wata yagala kuletinga go right now nengamba muntu atena yachima nyindi mwanawe tumanya kuluma weguli ruma wande nga nange wegundu mene munonya na ye weguli muluma tumanya nze wendi alinonya so tata wuna wadida nze wendi his welcome. Ye tata sijafu na ye tata mlani Ata abana bawala muina love ya tata. Tata abaganye buganya ate na yenno. So oli obulamu butambula. Toyina yosenga yenna kunonya nti mwana wange nze ni muganda wa kitawo. Nabo baazira. Mbamanyi naye. Obima obitegeera bya bibeera mu family mama wo yeye de de bla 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 naye. Tachija out ndi ndi wa mbogo tebasache wala ndi ndi msai gwawo so. Eventually, but just accepting maybe one day. Tewaina chakola. Tewaina chakola. Arika, kune kuwoli kati chicha kugoba. Chicha kugobi onyige, oba kati go we sali down tika andelewa. Ne wakunzi kanso kuwa gamba banzike wali. Banzike kutakali angala, alhamdulillah. Amina. So kuzene mama? Nyo, kuzene mama. Ndi mwana wa mama nyo. Ate ndi mwana muwalanze ka. Okay. So kati okuli demu family edietia. Ediawo njavu nnyo oba bano nti tebabula kyakulya oba bano sente weekali naye sikanji nnyo oba weekali. Twali okay. Okay. Tuba mkuze nga tuli okay. I've gone to good schools. Mama anga alhamdulillah. Andabiridde. Sijuze sina lunaku renkedde kumatambula mbwange nga masinga tata. Never.
wemukubira lero ne mgamba mi pocket money nakuwereze 10 no mukubira nincha no mgamba mi nera pocket money ajazi kuwereza ngate ese. Mubana bamekoro mama yazala go kamtata kaba yafumbira ke walala eh nina balinzi babiri abanzirako so limu walo mbalinzi babiri limu walo mbalinzi babiri oh go first born eh nze first born eh bachali bato wabanga go 19 bali bali omwa katendozo bagenze mp3 omulala chali na mukinda garden oh bato ndoza kati go kwatira ko kumama kuba kati na yeye yi yakati gwa yi yati na yeye kati ate mama anga chali muto chali na potential sota kumenya nyo no yi mama ange mukuya na mukuya nemga mama ndina wane chiganya na mpereza ya kakadde okay yeah. Mami talibu bi baba so weleza kakadde mashallah mtukumire mungu mashallah amunkumira watanyu amuongereze amuongere na ko kubanga ye baka plan yange ne bwemba na chinga chiganya ngasina bakulowoza kumulala yenna hello mami chino chiganya okay so mami muddaka une munyumyamu kubyokola ko bantu beba kuvuma simu ya mtu geya na yeye simenyo anga na yeye ina chigezo timu anga ali kuyange so mama talibu bimo kugeya tutulira ndani tulatu okay mvuma ati mama angetasa kumva era nebo bereyo no gama musimanyanga pinki yakoze kino kangende mulope wa mama we ngabo mala bidde olumalo lopanga aita mwala we ngabageya. No, I know. She's such a lovely mom. Kumwana we yena inejiwa mobili. Era kugambirawo. Baba yakoze abadde nensonga atera bikange inda. Aine songa ya makuru rachi yakoze echo chonacho bongambe. Chobo mugaye ntinakoze. Osa siso aba mchamu masoga mami bamtu kubulisa. So tuli munna kwe kumyeza dhuruhije. Kitufu. Mwebale kusiba. Tubagaliza ne Eid ennungi. Bannange temutukubira nnyo masimu kutujjukiza nti Eid ebulako nakugezi. Tukimanyi ffe bannyiniyo. Tukimanyi. So, maama mwagadde. Sofa kubamba tena yalikiridde nnyo nti maama ayisibwa atya akubyogerewa ku muwala we. Maama ali mu mbeera kitali depressed, tebimu stressinga. Naye kiri nti ate mugeyita tumanyi naffe. Batimu kigeyezi. Mwagadde. Tubatulirako ddala nange na mka comment section. Bwakulaba ng'osusseewo by the wenze siddamu comments naye omuntu wogenda nga no commenting ekintu nga kivuma nnyo mu comment section yange era ojja sanga mama wange yamuzeemu sometimes oh allo nga mtu tutemu yakugambaabaana anayi bamama bwe batebetwetaaga betwetaaga aba batalekerera baana baabwe anekerera ddakiika neemunyinza n'okubanga ne basengenda okuyitayo nga yebe ayina gundi yo ajiyingira mu akawunti yo ayina akawunti gyakozesa naye tambula nnyo like ateekayo content kuba nze nnebintu ebimu gye sitapostinga ye maama alimbiteeka ku WhatsApp status kati buli kenda ku status bwe nti ogenda nga kali ku TikTok nga kali wanga yakataddeyo kwegamba awagira omwana we mu talent ye gyali she's my number one supporter oh that's nice so ebintu by'abasajja bino wabitandika ddi hanga sinaba njakukubolu yi sinaba mtu kumanyira sinaba nsagala mtu kumanyira pinga sinaba watanika di ebintu bya basaji sinaba wata virginity yo yavako di beba ntandika chiche chokoze inge bakera gawa kukwegadanga Allahu akbar Mungu mwenene. Ati kati muna. Ndabi kankwise isenye mabega wendi. Sina mwoto kosezachi nene. Abasajja. Siri nano. Baku gamba nina. Omu babili basatu banakumi. Baba ngambe. Omanyize waliwe mtu vye mungamba. Waliwe mtu vye mungamba. Waliwe mtu vye mungamba. Nganange vipia matuga. Nenga mbigamba. Mubi ngamba kunzi. So ine miaka 19. Ebi mtu vye mkolo vya ali wodi. Yali wonga ine miaka 19. Nali nakoze miaka 17. In fact byatandika nine miaka 16 nga sinaweza miaka 17. That was I think over 2021 over 28 I think 22. Miaka 17. Miaka 17. 2021 nga COVID tanaba. Nga tuli mu COVID. Omukolo gukola mulimu COVID. Nga COVID atandise okutaata. In fact bino ebintu bitandika nkyali ku ssomero nga ngenda natiro tule yuza bya form 6 we bitandikira ndoza bagenda in fact awo twali obanga na mu second round second
pandemic kuba bali batuyimiriza dosoma kubanze nayo okutula form 6 mu 2020 ne batuyimiriza so ba candidates twaddayo after year kusoma no bimalize nze yo nkole ibuzo bya form 6 kati those I think that was 2021 kati awe bitandikira ndoza third term ngando zambuza yo something like 2 weeks okutula ibuzo bya form 6 bibintu bitandikira kati bijja bitya soko nyumizemo msajja wa weyagalira msajja ku myaka jo 15 wa ate weyagalira bye bacha alina insonyi ndi kusomero aha ati tugenda bigenda nnyo binyo nda mkwano ja bigenda nnyo nze ninabye saulira kati nalinge ndane simu yange kusomero mama wange yalinga ntwalire simu yange mu administration nebera yo so just in case aneta go batu communicate nga ku WhatsApp batu inabe twino kuogerako nga kubaye ku admin nga bampe simu yange mama anga tasa kulinda tamu negwako nedda mkwano mama wange mama nga muba ne deal buli size kutuka yali asingo kujja kusomero era nga bamugamba mwana ogenda kumuno nalwa kumulabalaba nze nga lunch time ayinza otuka ne mpulira ne ngamba lero nga njagala kulya ku kino ne mukana ne mugamba mibo bava ku mulimu ndetya ku nkoka ayo ku nkoka oba ne kino oba ngulira ya mpulira njagala kulya ku matoko oba njagala kulya ku lombo ongulira yo kino nochi ndetira no kusomero ngo oyita ogende waka era na kino lyali kumpi ne waka lyali ku lugudo right akonga agende waka London College London College yena sana katoke ndana nkole katoke njimani katinga bwaba aitawo okudde wakakubanga mama anga bela kavumba katinga bwaba aitawo bwato okudde wakso aitirawo yeah definitely nande teda byemba njaga de then namala nagenda anytime gaberawo amanya gange nze nabaloga babra naviride mu kiteezi nkola ebyemikono mazewo weeks 2 training yeno nyongedde okukuguka mu kukola table mats na nkozesa ebintu ebyaffe ebyawo n'ebya bulijjo ng'ebyayi na nkozesa ka mashini so nebaza aba grow abatutayekekedde omusomo guno ne PSFU grow generating growth opportunities and productivity for women enterprises anytime muba nekikutukane mami kati one day nga nkubire simu nga ngamba kati nalinga nkola ngenda genda mu studio nyimba yimba most of the time nga nyimba yo nkola yo London College mwali muyimba kati nga nkola yo bu voicing bu video nembu teka ko ba ku Facebook page yange miaka ngolodo ina Facebook page mama angeze ndo za yampe simu nga ndi mupifu mupifu kubanga mama angeli a traveling nnyo kati nga tabira wonga andekera omukozi I know communicating na okay tege kati ndoza nga oba ono gai yalaba ka video nga nyimba ku Facebook kati ku Facebook yange wali namba ya mama wange je nalina kozesa okugula o page so nga amukubira ndabe mwala ogaimba bulunzi I wish to hope njagala nyo kuyamba young talents njagala mukwateko I see so wolo mtu ala fa with her talent I know mama ngira mgana yo mwana acha soma na nkubira na ngamba yagala na mama ngina kubira na ngamba genda softness simu yo bajikuwe I want to talk to you after classes ninabe njagala kugamba konza oh okay it's fine so this guy yali US over by then I think yali we Uganda ne yagamba mi yali US by that time because so bila ne Uganda nga WhatsApp number ya US no ignoring direct calls zona no call sa WhatsApp calls yes kati nga ba communicating ne mami ndoza nga boogera ebyasooka nga amugamba ku ebyo kati nga mnaye evening time etuka nga ngena afuna simu yange nga ngenda ku WhatsApp nga mba nene namba jankuweleza yo mwami yali interested in talent yo so ate namunyonyodde nti nero genda kumaliza form 6 na gamba so asobola kupikinga up na kuyambako with your talent n'ogendera oma negenda maso ate n'okola ki mami ngola kuwaddeyo oyogere n'omusajja ono kati mami akimanya ebintu byange ebimu ebintu byange nali mugezi by the end mukazi mugezi nsobola ogamba mama wange ankwasa ekintu nangamba bwoba yagadde go ahead with it yogera nayo uje standi bwoiranga mupime mu wowiranga standi ate kigwango kolachi ngomamba nga tumu blocking allo kubanga yali ayagala ku managing music ate talent yange mama wange tayagala nyo kusalira obulamu bwange era ndeke bisinga nembye salirawo nangamba chukua na kutwayo gira ntu kitesa ko so bwemba blaming I'll blame half 50% nange ne blaming ako because tuchengejinga mbabili okay yeah so nga mfune simu nganga mbono gai yagambi ayagala kuyamba ko musical ye bichi ne mgambo gena maliriza ate aso kola si kokupikinga apo awo ngoma ze form 6 ne mtandika okola music seriously because yali akimanya ndi so passionate about singing
nga tapinge munamba nga mukubira ha akazungu nga kandi hi why are you wa America you oh what are you studying nga nkola geography at literature oh wow yo, what do you want to do after you nga kazungu mkwani nawe nga kazungu mwekali anze ndi nali literature student nga kazungu kange kawira kati ngamaliriza okwogera naye nga mpwira stand ye nga alagali nawo chidako. Okay. Oh, you can come. You're doing literature. You can come in the USA and do a good law course here. As I help you push out your music. Nengamba eh? Ningukubira mami nemugamba. Waliwegezi. Waliwegezi guy like are serious. Wabanga yagala kolachi. Wabanga yagala tukole. We can start up business. Ingate we nkolachi. So mama no mubalira munga muita. Ah, sa mubalira mu but namugambo no cheyangamba. Chenawulira on the call. Nagamba ye gai nangamba nkoma next week nkuletere yochi nangamba ngenda tula bibuzo ngenda tula my form 6 senior 6 kadi yange success card nangamba oh, okay don't worry I'll find something for you I think by then iPhone 12 year the latest kati nga sindika mganda wange yakomawo kati yali ayagala nsoke mbere ne family yange like bazo kunchi alira nsoke mbere nabo then ye aje the following day like allow me give my family time. I give you time. Ngana oze kululu individually. So na sindi kabana. Ajak somero. Hey, kuncha alida mulabe. Like. Aletene gundi chewa msawe kadi. Kadi ya jiwa wana bali ba joku nda bada day before. Ye just yale agalandawe in person. Tegedo mtu guen communicating na yeo. Oleme kulo zancho. Yeah, definitely. So, ngabaja. Nga kadi vandete die for until pro. Kumiaka kumi na mkaga. Eh, nengamba, eh. Ngokude iPhone. Saji kula. Sorry, ngaba kuwade. Ngokubi oruseke. Ngaba oruseke. Kati, ngaba jireta. Nga nsanyu kangamba. Eh, bambi yonu gai. Bana abasoka. Eh, abasoko kuja. Babo. Eh, mbaganda wange. Ya, mbaganda mama wange. Mbaganda mama wange babiri. They came. Nibancha ila, nibandetila kaji. Ndale, ntwebila bibali bampade. Na iPhone 12. Eh, na yon nibajireta. Eh, nengamba, eh. Bambi ono gai chila vika chitufu ya simye talent. Eri enka doji tadewa. Ueri kusomele na yonjirina. Nene sigadi. Awasome soro ba ina kwa iPhone 12. Ha. Oh. Bali tuwe na tuwari. Bona bali bubi. Bali mubu. Kande kama simugara. Awasome sabarike. Kati. Simi angeba jimpanga ila na yonji tuwala yomu. Sanyo liriti yao. Plandikid. Ogamba banango no manager zate mulalamu. Mulalamu. Katinga muli ndenkero kujo kumwebaza. Nga yero bagamba atuka. No ya tuuse na yenga bagamba kujia the following day. Munae katinkera yali Sunday. Haa yali Saturday. Katinkera nze naline wabude wange kusomeronga newe mirembe. Iranga mbeba kwa atalete sibulamu. Ante ina iPhone 12. Sichecho even before the iPhone 12. Nga wewe mirembe. Lwa chinsomeda kupresha nga bigenda mbongo wangu. Ochitegera. Nga newe mirembe jangu. Nga ato genda kakanori mkuyimba. Ochitegera. Mfani wa kuvume. Sura nkubaraga. Chito chidamba. Mbaraga. Mbukera kumwenda. Mbamu chivuru kumwenda. Aha. Ntambula nkutaka baketi kango. Bima nyebia chisulo. Ngenda kunabako. Nenu la konvoi zi ingide somero. Konvoi? Hei. Nengamba. Hei. Ziriko nobu. Tere chwi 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 chwi. Laira wala. Wallahi nengamba. Hei. Lero mwana wa minister tigo bazo kuchalira nga ngenda mchigo change nga naba kativa mchigo nga bangamba pinki bakuchalide ngamba mwenze motoka mama ange njimanyi na mwesi najira bako kati nali manyo bamkwano gwanga nimu nendo lengera kati geti ya fe yaba wala girls wing ngo obo jitundem director so lengere chiri kwa administration block nendo lengera nga ndaba mama wange ngamba chitu mama yajide mbutala Saadi nagamba chaya kabaze byabwe na yazibi. Nga ngenda nga nyambala nga nvayo. Mukwano. Nga ziri nga nnya. Ez'obugombe. Nga zona zize kulaba pinki biebe. Sagwa kutandika chali mwana muto. Nengamba oh. Munai nga ngenda nga nvayo nga ngenda. Nga mu meeting amsajja mkulu myaka nga 5 kaga 5 mu 5. I think I ingira 60s ze. Au yali ingira 60s. I think now because I was in late 50.
simanyi nyo ya manyi neenza according to, you judge according to appearance. Mm. Oso ula wa mtu nagamba, ona bulijia wa ngamba mkulu na ye mwana mtu ina kito sense. Wane ula nuga. Kupana angi nkulawe ninga wakano katonyo. E, katimuna e, nga enga janga ambuza kawande te debi muli flowers, red roses. Flowers, yes. Red roses, yes. Aline mami. Katinga bande terebi muli. Bande terebi muli, ambi kuata, ngambuza kao, ngandete dene Gucci watch. Gucci. Hey, ato origino, ngajimpa. Kupa ya ambuza, chivintu chibi obede nyo, nebe ni mga swembanzi, ndia ublambu angebo na stepedu ange achinkuliza sawa. Sawa, temva kumukono all the time. Nge, nuka tijolina. Mbele na zonzi chusa chusa. Kano waka, sima niba, kano waka itaka unclean. Na ye kali origino? Kasawa ka yinkali origino, banga ni maze na kwa mkwa. O ina bunji bunji ya? Nina nyingi, chusa chusa. Kati muna ye, nga ni chusa. Kati bagenda nyiga, bagenda nyiga. Na ye banange. Ngangambe sawa. Tuwa patutete Gucci. Ebi muli. Baka tuwa iPhone 12 jo. Mkwa nanti sinaba malayo bibale itakulu. Ngabampa neka bandu ka senti. Kakadenga karamba. Toketi mane kuunda bako. Mama tatia mkuga amanti binobio nabi wabi chari kwa management. Masati ya mgaga, sima cha kutomede, mgaga simye talenti, ya liweda investing. Asimi omwana wu. Hey. Toi inzatani kakwebu za mbuzo. Oshika nalaga bad intentions. Okay. Kati, simanyi, obabali, ndo uzol, na kuruweruwa guwa. Ninzida yomu domitri. Kari unobi ndi wabi kuwa de soko nyumizi dinda kotovu uka uwa no. Babi kuwa de akakade. Gucci. Ebi muli. Mama temwafu na muka de kanyumiamu. Mami how are you? I'm fine how are you? Mama dayo adaya mmoto kaya abu tala bunu. Ya mulese. Olivulunje tindi vulunje alhamdulillah. Nte o mami nani anjula yenze. Katinjagala wovira kusomero. Tuhitingile wo studio. Ne mgamba kale. Ne domu waji ingido ulirotia. Kwa vee kuchadomu na jingila mpuli dantia. Abali bandaba, uchimanya bana baby sula abo beku. Bea geya. Beku beku bie mizimu. Mwa meri, buta, mula buiti. Baga amba bichoru. Simanyi. Beba mani bebali bovila. Ne wabala bangange mwajiba songo. Na administration, nebagamba ngeenda guwa. Mwa, mbane mwa manifestingo kugwa kuangene angene alhamdulillah. Ngaba sume sana oba cheta biemu. Yeah? Nga baga umwana ba mwono nye, ba mwa sente nyeji, ba kola chinochi, na yenga mna, ito ina chakula. Waba wako kakadeka na basomisa na wabana? Mba itantia. Walia mmereyo? Nakatele kakadeka ange. Newe ya gala. Osiba Gucci. Nga nyambala Gucci watch yange. Otambula kukompa undi. Nga njita my most expensive item. Nga ngeda mudomi trikati, mubimuli muno mwali munoti. Mama jata alaba. I cannot express how happy I am to see you, but I cannot tell you how I feel about seeing you, but seeing you is enough. Kati jukida nze nali mwana mutoe, tubane tusensinga, buli kintu okiraba sebo okirowozaako. Oddamu awo n'otuula muko. Ningamba okay niyo sirika save ga nyo speed noga kanska ningamba bulechi no jikwatako bwenti ma chaliwo mkubirako ngamba mama akatatao mami tetwaje tunafuka nyo close nyo nga bichalia mami kati mino byange nga wali wone danga waliwo boundary chimanyo mzade nga kuzo mwana obena muno bobo kama mwana toina buff nyo naye noga mama no wana mugaja kuli nyamu ze naye kuza ndaba kati ye kati aunabera so open net opening up net to having a kati wano chama chi wasigala nacho kati wano nasika ngamba si chama change mba hizo chinyamu nacho nona nena linga mbakati mino mami mbi mugamba agenda lo uzandoze chinzo bange chintu chibadde purely intended. Mama angina agamba ono afunye ndoze zechisiru ate. Nensirika. Nenchileka nga bwechari. Kati. Nga mkubira kesi, nga mkubira simu, nga mgamba neanzize, bimuli biangeye, bichi. Nga chika. Nisima Grow Project, etuihiroko mbiaro, ekatureta, ahaha kubatulikia bantubinji tibeta kumanyanguntu wasa kuhikaha. Nisima Grow, etuyambere, ekatuihoko, ekatuejese bintubinji abi tibeta kumanya. E bintubinji tibeta kumanya, tibeta kama yangu wasa kukura na business zi, tibeta kwe ichirizamu. Ninjisima, awokuba etuerechera hante itu kusopinge mienda, ya tuere kanko kuba kozesa, ebiharani bia masanyalazi. Grow. Generating growth opportunities and productivity for women enterprises.
Choka. Kati sagala nchagala ntitureyo kwenye kweyo story. Sagala waliwo mtu wesagala kubuka tia kuweleza ko katima. Ah ate kwaliko. Ngamba wana mu message ngo mwebazizi. Te kwali. Kati I think ngana tedo kutule bibuzo. Nga nkubirako. Nga ngamba kati twetu agatutandike oku strategizing ngi tugendo branding and everything. Nemnga tutandike ne photo shoot. Ngo bimanyi no bimanyi. Eh nali bimanyi because chochimanyi abana benna kuzino tubera yenge. Ngakubuga speed achita kulinda no male bibuzo. Naye. Ngamba nemnga tutandika ne photo shoot ne tukuba ye bifana nyine tutandikira ku. Ne tulanga. Kati ngamba okay ani goyagalo kukuwe fulani. Nemnga anda kwa sa Dream Maxi. Photography. Na kubira Dream Maxi nga tuogera. Nga mbulira sent okuba nga empola 3.5 paket. Nga wali sharp. Wali sharp kana mbulira nga mugamba nga mugamba nsa empola 3.5 nga ziweleza nga nzi. Azimpeleza ndina kusomero. Ninkola payment because naina simu yange everything runs kasubira ne simu. Ne naina nino omuntu yali nga tutungire ngo ye wakabino sharia yidi bichinga bina ipimo byafe. Kati ngamba nga nonda yo design bwengoye nga mbuba weereza babitundu. Bwali bwe buti era ndowooza. Ah, byali bizali dress nga mpanvu because by then nga sata nali musilamu. Eh, waito natandika bino. Dini yali nyingi. Kati munange. Ah, nga ntuka nga male bibuzo. Kati we nali ngendo maliriza ibuzo nakubira mami ne mga mami ogena kujonchi me kusomero pepa njimala saa mwenda. Mami nangamba mutaliwo. Chila ikandozo, ono yali amaze okutuuza tirango omuntu omukulu. Ne batula ne boogera n'amubuulira ku nsonga ze. Mami nga talina wantandikira n'asala wabireke buli kimu kyevuge nga bwe kyagala. Naye nga ngamba taliiwo okubira prince akuki. Mami nga lwakuwaddeyo mu magezi. Yaman. Kati? Nga bamanyi omuzadde omugezigezi akuwaayo. Alabayo sente agamba ate era ne bwe mugana era maaso wakubikola. Amuwaddeyo kati. Agende. Kati. Oh, yachari mu Uganda. Tanaddayo. Tanaddayo tayina na plan zidda yagala kupangi kumpangisiza apartments. Mubere mwina. Sina ikanga ona bila no mimbi ono branding ati mimbi wangabera. Ngo mulambula ko mu apartment. Ne motoka bambo zadda njagala motoka singa. Habaye. Jeep. Ngabajigula. Jeep wali ojimanya ebiseera ebyo. Wali mu abo bibi. Nali mugezi just nali exposed. Yeah, wali exposed. Kati. Ewo babu bibo bere exposure. Obera nali exposed ngebintu ndimanyi. Ngali mwine explorer. Aha. Saku ndakula nga buli kimu nkimanyi. Kati nange. Na ino biava kuchebye motoka. Nagamba kati kusomola fetwa inayo mwana nga asoma na inga ya parking wali motoka ye. Abaye. Na plan the kid. Nangamba na nagamba mwange nayo mwana oyo sawo ya asoma parking zawe motoka. Enota kyagala bulungi. Noga ati ya parking awe motoka fefe chichi katonda kuamkolati. Noga olumu jaji parking. Nganga ngaba waitawe na kubiri ngaba nkubira ngaba mbuza mpozo yagala motoka chi. No gambo rasi na gambo mwana no. Uzanya ngamba gamba munji we mwaka jipu. Kasi. Ngaba jibula. Enchi. Jipu. Ani. Omusajja. Na kola chi. Na jibula jipu. Kwani kuwa senior 6. Kuwa senior 6. Hola ba mukisa. Ngaba jileta ya SSB. Soko lineko wali. Omale kibuzo kusawa mwenda. Ya kuchima. Sagala tubuke. Sagala tubuke. Jipu. Ngamna ya tima ngambami ya ngamba mkubiru ya nchime prince. Amukubira ngamba. Bali wa meta prince. Ngamukubira ngamba ngamba. Madiliza pepa kusawa mwenda. Tema miangambi taliyo. Nsabu nchimeko. Ngamba okay no worries. I'll come pick you up. Like okay. Munaye. Aye no mwezo zone na kuzebi buzo. Nga weekend isibi la kusomiru. Ngamba nchima nibantu wala ko for lunch. Remember stay na yo pepa. Ani ya kuchima. Prince na mara na nko miyao. Oba they take me for dinner. I eat something. Away from school. Na nko mao. Oba I make some random shopping in the supermarket. Yeah, and to avoid that environment. Yeah, man. Testenjula. Mwempu yanga ito jaya kulia ku chocolate. I'll make a call and they pick me up. They take me. I pick any variety of chocolate I want. Nga sumerolibi kiriza. Awela netokola. Niyo bela nga choku mwana omugagga. Munange. Sa wazali ziwela 5 nga sina bana kuyingira pepa. Nge moto ke ntima yatuseda. Kulinda. Era lunch baji mu. Tewajigamba nti omala mwenda. Namugamba mala mwenda. Yeye nayagala tuke 5. Don't wanna keep me waiting. I know. Yeah, obviously someone is serious. Don't wanna keep you waiting. Yes.
munange nga batekayo ebintu buli kimu nga babipakinga nze nga ngenda kola nga nkola pepa yange nga mutima mugumu omanyi da wete yalimu yalimu atudde lunch yajihavingira kusomero nabeerawo sometroni waffe yalinga ntajingira essimu yange kati nga mumanyi nga waba yakubye essimu ajangamba bakulya kubide essimu oba mami we yakubide essimu lakini ngamba bakubye essimu nga ndi mu class kati munnange nga nvayo mu pepa nga nyingira emmotoka nga ntwala musaalu okola enviiri because kusomero twali tukwata paafu kati nga ngenda nga nsiba enviiri ng'era atulawo mmotoka nga nninda yalina obugumiikiriza nga nninda naye abasajja bakulu balina obugumiikiriza abamu naddala nga nyinamu ssente ze nga nninda olwamala okunninda nga nkola akaviiri kange kati photoshoot twali tugiplaninze entebe waliyo apartments ze yali asulamu yali zino furnished apartments kati nagamba like waliwo rooms endala ezili furnished like we can use those premises or call it okubiramu ebifaananyi so ngangamba kati ate okuvuga okutwala ekavumba obonaebona ate era okwokere ku macyo gyentebe okuba ebifaananyi tugende osulya endala lomu ku apartment webale nga tuvuga tugende kavumba tutwaleyo suitcases zange buli kimu tu unpacking nga mama gyali tiyaliyo mpiking engoye zange zengenda okukozesa enkeera kati tutuuka entebe bagulawo ennyumba nga buli kasonda k'ennyumba waliwo ekifaananyi kyange obsession buli wamu okuva w'oyingidde ku domati bwoti nga wajjudde ebifaananyi byange oba yabipurintinga byonna n'abijjayo nga bwe nali nabyekubya byonna mu kinaabiro mu kisenge buli wamu ntunula ne ngamba takisusseemuko nali ndaba ku firimu z'abantu ababeera obsessed n'abantu muli ali obsessed n'omuntu nasobola n'okukola ekintu kyonna because of obsession kati eri yali obsession kirabika anyingira nakitekinga easy nga ndaga ekisenge ngamba that is your bedroom n'ekisenge nga kijjudde kati ekinaabirewo kijjulidde ate ekisenge anyingira mu kisenge kati era ng'omuntu ategeera ayinamu ne six sense oba watandise do sensi nga ogamba nono gaayi alinamu akabulako ayinamu alabika alinamu kafiiringi just tannayogera bwogezi nze kuba olwedde emyayiya oba twaba tuba bu school boyfriend buba bwatuba bwabayitamu dda ate bwatuyitamu naye ebyo ebintu bya okutandika okudating ofcourseoba mwabikozeekoze dda oba bakwanako ku ssomero dating so kati wano ng'omala okiraba mangu n'osensinga nensensinga era ng'omuntu asomyeko ate ategeera nentunula n'empimamu nengamba kansirike maama olwo tomukubirako mugamba wano nga ntiddewo omusajja ebifaananyi bijjudde nasirika kuba nali nkimanye nkeera mami akeera awajja kati nga ngenda neebaka mu kisenge kati nze nalaba enzigi zaalimu nga bbiri mu nnyumba nga nkimanyi mulimu ebisenge nga bibiri ngenda neebaka saata wana ku interrogatinga njwe etali yange nangenda neebaka kati saawa mwenda okimanya omuntu owawamukamukko akowawamuka nga anko tusuze babiri mu buliri abaayi ne ngamba yajza atya oba tiwanyweza luggi saalookinga neebaka because nali nkimanya oli muntu mukulu nze ndi mwana muto like there is no way wasobola otandika okujja mu buliri neyeebaka nange nensituka nengenda mu ddiiro nze nenebaka mu ntebe najja nagamba it's okay nzeka nebake mu ntebe gudde webake mu kisenge ne mugamba musajja ali musajja mukulu nayekera kukosa zivaako nze nekugamba ndi open minded I'm so open kugamba kyemampulira I do not keep quiet with my feelings nemugambirawo toddawo okomawo mbuli nenakubira mami mugambe nga nkimi nzireyo ewaka me I'm not comfortable with what you're doing nzireyo nenebaka nenda okinga oluggi kati kwolwo nalulookinga naddamu ku magezi nga bukya nga nsangawaawo kanooti bintu bya kizungu sibyakusongoza mumwa nasangawaawo kanooti I'm so sorry about last night breakfast is in the fridge I've moved out to do some stuff but I'll be coming back at around afternoon you can carry on with your photoshoot I'll join you later nga ngamba nkuwonye maama kandiye nendi emmere yange mirembe mami nga bajja ne makeup artist nga banegattako kati makeup artist yali agenda okunkola makeup yali senga wange
Muganda wa dadi wangu nogwe nakula naye kati ngajaba nkola makeup. Kati wengu gambi nanti wana bantu wede bali cheka baba gamba na yenga bati dingeri ya kuntandika. Nga bangamba, ochimanyi wafuna marriage certificate na chino chigayo solo gende USC na osomereyo. Nga haba na wata nsokunte kamu kodi za marriage. Ochimanyi ntine da usomu mufuna ku empapula. Noge na osomereyo. Just mukola yo marriage certificate wali eri ku old Kampala. Nga mutandika paper wakakageri kali already citizen. Ngamba, oh. Chikola. Nzane mbaweza nebaganja chilo uza kwa chikola kuchi. Attitude yangechuka. Mama angamanyi. Mbwe mbanga nneche ntweche nyiziza attitude yangechuka. Zase kwekeleza. Mbwe mba mnivu. Eroja chidaba. Ndikati mnivu. Mbwe mba ninebi intawanya chimbeda kuface. Mbwe mba msanyufu jashitegila katipinki msanyufu. Ngandia. Unganacha attitude. Ngamba vida. Ngangenderi ngankuwe bifana. Ngakoma wakala kala nebi muri. Oregulo. Kati nga gamba baba guy, oyo temukirizwa you should just take the pictures, no boundaries. Alina, aliko police. Agamba baba bifane? Nengamba kati unamusajja rachi yeyogeza. Obimanyi tuli ndi mwana mtonze nakavubu. Kamiaka 16 manchi alimtoma ndabo ndabisa. Bichibyo yogera. Mvako mwesu nyo. So as time flies, zida ye wa mami ya kavo, mbe ifana njibifu lumatu ipostinga. Tuta niko kuloza kugena mstudio, katinga ami ya ngamba. Ono gai, so gai ngafune nyumbe kololo. Au kuma Wonder Road. Nga tugenda yo, kumia mbako apartment jaya gambo kupangsa. Nga teka mstudio, pianos and everything. Ategi kebi senge, juu ya liye senge ndo zubanga bina. Nga teka mbulichimu. Then after, nga kolache. Ndo uzanga ngamba ngende ntandiko beda yo. O practicing genga. Nina bedroom ya nga. Wakati ngenda yo. Mbeda yo COVID ya nkwati leo. Kati mtu ntandiko fukasi wia sao. COVID kubanga COVID ya wabia ja. Nkwati deyo. Kati ndali nagene wene kalito cousin kange. Oh, are you fine? Are you fine? Ndali wene kalito cousin kange. Kati nga tubeda yo something like. Nga tubeda yo for some good time. Kati mba ndia o. Eda utakuta wanya. Mami agenda kujja ke waka nga mulinda mami ajja yinchi mami wajira tusobola kola ki kudayo fenna mami ajja ne suitcase yange atenga shatra ba muchimi kazino wange oli soyo oli ali mulala gwe nali naye mutonga ba muchimi kumudzayo waka nga ne suitcase yange wajikese ha before kuleta suitcase yange dokti mashatra waliwo fight echi dok so noga yaine mundu. Yeah? Yeah, yali armed. So, Ngoli kagumu nyo. Ziyansongarachi sina katiso. Na inza kutisa tisa. Nothing. So, ndi kusimwe chido njogira. O yogira nani? Mfula ati inga hitu waina boyfriend wa fautu kwa ana nga tulibato. Mm-hmm. Kationo gai inga jakonko na urujiru wanga alugula. Who are you talking to? O yogira nani ya chido chino? Konze yiyi. Chogira ni mkwano guwangi. Ngangambe simu jimpe. Nganjiteka mpaswadi nganjimu. Nganjizikizu. Ngangamba jam mpaswadi nga mugamba nedda. Ngangamba jijie mga mugamba nedda. Nga gena muofisi nga jaye mundu. Ngangamba jam mpaswadi nga mugamba nzita na msigena jijamu. Ya? Yeah? Nga jiko chinga. Nga mga msigena jijamu. Kati nga kubaka kano kakazi nkangolu hii. Nakata niko kava. Ngangamba gwendi serious mpa mpaswadi nga mugamba no. Msigena jikuwa. Gwekola ulicho ya gala sija jikuwa. Katono wala wanga kochi nze mundu. Mwana mtuwa, she was scared. She was like, I know the password. Najimua. So, weyamua password. Ngagena msimu yange. Yeke vedela muze. Ndi mwana mtuwa. Veda nubuntu bo msimu. Bo message bo. Wali mbio. No, wali mbioli. Bietu kweka abazade. Yona ngabiwele za mama wange. Ngama anga ngamba. Ngabata niko kunyombe sao. Tinga ngankaba because nali mtu I was crying, I was frustrated, I was depressed. Ngamba minjaga koma waka. Nkoye. Nambuzo koleyo. That statement broke my heart. Okoleyo chi ewaka. Kati ngamba myaka iraje tutule mu meeting ye misango. Muyogere. Hamkwano yaje ne suitcase atenganisha traba mtuwala. Nga mama akuwaddeyo byaddala. Chali wechi. Ndoza. Kati, after, nga ntulu, birthday yange ngetuka, mpezi miaka 17. Nga bandetera nina, manina nijagala nyo nina.
Nina Rose. Mm. Nga bamunde etera ku birthday yange nga tubera ka otwengejinga olunaku nga lunyumira. Nesimu kati no bagiwamba mbeerawo nga sina simu. Ate waba afulume nyumba leka agirookinze. Omukulu abeera ne simu. Maama wo ngaakimanyi nti baleka bakulookinze. Hey, ngaakimanyi. Bw'aba ayagala okwogera naawe. Iye akimanyi gye ndi ndi fine. Hmm. Kati munaye nga birthday yange eggwa nga nteesa ne nina last born wa bamama wange. Mukwano gwange nnyo twakula ffenna tuli mu age group. Mm. Kati nga mugamba mani Asha. Kutoloka kati pulani. Kuba bampa essimu yange ku birthday ate jjukira ono ga alina ssente. Baali bampa ssente nalina ssente had money. Kati ne munga tugenda tutoloka. Nga tukuba pulani ku birthday yange ku makya ng'emaze okugwa enkeera on the 13th. Tufuluma ewaka. Bonna bali be bakyebase balina bye bakola. Eyo yali first attempt nga tufuluma nga tufuna ka boda nga tugenda. Ewa mukwano gwange nalina kyali wange. Tubeerayo ndowooza for something like 2 days nga batulanga. Police ng'etunoonya. Nga batutrackinga. Kiro kimu tuli awo tutudde tuli byaffe. Nga kyali wange ajjanga ngamba mwana Rahma sorry. Na police ezze ne batuyingiza mu motoka. Ye yabawaayo. Ebamutisatisa bamuthreateninga. Ne basiba n'omu ku kyali waffe. Mm. Omu kwa betwali kibeera nabo ne bamusiba ne bamugamba we mutabaleeta. Tetumuta. Ha. Nga ngendayo ngamba gamba it's okay nga mga tuina na nsobi joko zoba doi no kutasoli. Nga tugenda. Ngamba gamba openly ku police bane bye mwagala nkolenze sagala kola ki kubikola release me mundeke. Mm. Ha. Abasirikale nga baalidde abafa abawa. Tewabeera child rights tewabeerawo okuwuliriza nti omwana ayogedde ali biro 18 agezaako ku fighting for life. Tebaagala biwulire ebyo. Tebaagezaako era nze nali ne mu nsobyo okubanga njogedde. Ne bagamba kale banayo n'addamu n'abazadde be. Abantu abakulu oyo nno mwegendereze mba agenda ku running out of hand bwe mutamwegendereze olaba asobola n'okubaddamu. It makes sense. Si bwe kyali, I was just trying to speak my heart out. Nga batuzaaye waka. Atawungane Asha bamutwala nga bamugamba afuuse bad influence. Mm. Ye, nga mbeerayo nze kaha. Nankoga. Ne mukwano nga bantwala mu saluuni bw'obeera nga gwansiba enviiri n'onneeyogerezaako n'onneetunuuliza ng'oli musajja eyo sigiddamu. Bakyusa bukyusa. Yatuula waawo n'anninda. Nangamba lera koze enjala nga musese nnyo naye. Yamusiba. Ekisajja kwe. Olwo nga teriiyo bintu era mu kisenge osula bw'omu. Nsula bw'omu. Tayingiramu. Ayina kali ati alinze ndowooza oba nnika n'emikolo bibeerewo byonna alyoka atandika okola ki okuteekawo eyo pressure. My names are Chomukisa Teddy from Chikube District. I'm a businesswoman in fashion and design. I've been doing this for almost 10 years. I've been here for 1 month, but I've learned how to stitch a trouser with a behind pocket. I've learned a long sleeve shirt with a cap placket. I've learned how to use a bed block machine. The project of GROW continues supporting us. We need more trainings. GROW, generating growth opportunities and productivity for women enterprises. Allah yanyamba yali patient. Mm. Mpaka we yagoberera time yange mpaka we namuddukirako. Mm. Kati ne wabawo olunaku lumu olwakya nga mpulira nga bagala kuntwala mu kyalo. Mbu bambuulirire. Bane nga mbikooye nzondoza bantuliza family meeting nga kakadde. Bakutwale wasenga ku isemu. Bantwala wajaja yange mkazi olonno. Mm. Akati kye nakola nga nkwata nalina ndowooza oba milioni nga 2 ku simu. Kati nali mu nightgown. Tuli mu kwetegeka genda mu kyalo ne nfuluma ne mugange nze pike nyangato zange wansi downstairs bwe nafuluma ne nfuluma geti mu night nini nyaboda ne mugange take me anywhere zijja mu night mu night ne mvayo ne ngende wachali wange omulala atali ono gwe bakwata omuwala ne mbere ne mweleza message ne mugamba siduse tononya just ndi depressed nnyo ngenze funa ku peace of mind naye nja kudda peacefully tononya nja kudda kuba dali nchimani agenda kunonya ali capable kunonya tena nsanga onawe naba nekwesa ne mugamba ngenda kudda tononya nyamba sokondeke nfune mu peace of mind na ngamba kale
Nangamba, okay, tell me when you're ready to come home. Mm. Nangamba kali. Niso kambele wene ntuwala wiki zange ngezi. Ngo inamu oh, kumirembe. Mama. Nangamba nangamba nina wakati. Jedewe wa derinji, mm. Kurudeyo. Nemunga kale jango nchimi. Nemula gini na wende. Anida nemunga mapeleza sente. Ngende msaluni kore mviri because I look pale. Jakola mviri zange. Ugena kuja kusaluni ya picking up. Kwa yale mansaluni mwenkore mviri. Masaga la tegele wa mkwano gwange jina bali. Mm. E, ngangenda kusalu, ninga nkole mviri, sente nga zuwele za nagenda ni mkwano gwange, nga finata sudida sente za mviri, njala habiti, nga jatpikinga up, nga tuwale waka. Ah, katingwa mkwano gwange amala agenda. Katima mtisenge, sinonga neba, ngenda kwebaka. Nga manyumba ya ni joko maono utetonda na kwetonda, no ingida wingi. Sine mbuza nga neto onda mkozeji. E, mm. Nga mbuza, ne mbuza nga neto onda na kozeji. Nga madoi nache wakoza, kwanze Kwa politely na kugamba. Nonzi nompuliza nonda ganti ushitegedi. Nondeka. Ate mbulunji. Kasi arachi mba netonda. Kubanga omuntu yetonda ino kubanga asobeza. Ateze sinina sobe. Mm. Ata unga nature wa by the way. Na intu sekwenti nga nature. Odamu unga buo ya gala kati. Nanzi damu unga buo ya gala. Mm. Ate kuburi omu. Hey. Nga nature ate nyo. Nali depressed. Chono manyaba kusibida mnyumba nobilo mogomu gote. Mm. Day to day. No kaba, no silika, no gakaba, no silika, katinga naguma, sicha lina depressed, nga just ni nabu sungu, nabu chai kumutimu. Mm. Ne, najia nangamba, tiseto onze. Nangamba, mwesimu. Ne, njimu wando zalia chimanyi katia, ibanga, lima ze wiki eze bilinga, sili, wakali yengoze. Haanga simu njimu wa. Nga mampa password, nga mgamba wa. Era ngo damu bidi? E, nga ngano njimu. Ndero ndo zatoli mkutio gamba, tiwali kwa jakuba ajiweyo. Hei, ngangana, ngangamba, kati wawo ganyo kukumpa password, ugena kujamu engoe, ugena mba tu mwira mazi, nina kuku. Wow. Eh? Nima is okay. Nangena mba tu mwenzi jamu. No jamu engoe? Hmm. No gena mba tu? Hmm. No linde migojo? Hmm, na jamu msipi. Na kukuba? Nima naisi jaji kuwa. Na niso nyua kati ngandaba kati ngubi. Te ya kuwa? Mia, taga la biyo kutu nuli. Tocha was there. Mm. Naira ni ngana. Na ichitegeza yakuba. Naira ni ngana. Emisipi ngate jikuruma kugama teta njikuwe. Sija. Nari necha. Kwa gubanyo. Nari necha. Necha. Watecha jamna di mutu. Mm. Necha. Kati mnae. Emi gojiwe de. Webasi. E, utulotu wangene simbaji tute. Kati ngantula ngangamba nebi unu katemba ngenda muva muntia. Ninga neka tumajiwa na abantu. Nenda baba la psychologically. Mm. Singe na tebanga mwana atagenze kwa msomero ni nsoma. Hey, ngantula nga mdo. Mama ya teke danti pakukubieko. Obate watawana kuluna ya dumoga amba. Tatawana. Very useless. Very making a sense. Vyo nakati. Mm. Ate nonga baba liede wakaboba no watoba. Watoba manche mpita mdo. Zangaboba manye rahmari ya alimu sente. Sente. Hey. Aliachi na aliachi. Hey, chenja gala nenga. Obla mbali bugenda. Kati. Ngambagamba njagala yo meeting. Ampita meeting ngabatula ngambagamba njagala mwezo kuja tukole mikolo. Chigwe. Mm, ko yebyo skemigu wakati. Mm. Nchindide tuchikole chiveo. Kati ngonze. Ngaba setting a date agasta obazali ngasatu. Ane doctor naka za tumejenga agasta October. Mm. October ngasatu nenya. Ngabaji seti, nganga deti bazitekao. Nkati nganze chemba ze. Nibambuza na mbuzo ya gala sende mekeza mahali. Taniko ziteka, nemo vina kumpa yodoli nkumitani. Ateba ne nalimuto. Sinandu kusabe nezisingao. Ate siche njusa. Kati, ngambaze ngenda funa zino sendi. Mfune jempa angise yonga wala. Banabantu mbaduke. Taniko vila mbuwa ngevo kabuli chimu. Nesimu nzibalikeda hao. Ngatiba inaji bagenda kuntula kingi na kunonyeza. Mm. Kubakati, nalii mbade na yenga musomi, yenga manjizodu laba strategiza, nonya bwati, amfuna bwati, akola chino, akoze saba, natenga neba akoze sakati nabafu laba chaliba. Mm. Okunonya. Iranga wangu ya kone wangu wae, tukunonya, tukulabi oli wano, wawo oli nyambo tu location ni kubatu uja. Mm. Katinga nabate kakwe your friend basis. Eh. Mikolo nejituka, nejibao ulunji nyo. Nibakaleta ka box nga kalimu $1 zeon. Kati mwayo time nge mikolo jina teotuka na ina mkwano guwango yo gwebali basibye. Mm. Na pangi senyumbe yentebe. Mm. Netuteka mwe bintu mpola mpola. Kati oluna kurage no tuko lokutoloka.
Nganowo kudoinawo. Era nga nakitereka dda nti ngenda kutoloka. Embaga n'ebeerawo n'eggwa kati n'asimbula n'agenda. Mwakola mbaga ki? Justin nika oba kwanjula. Nika. Twakola nika. Naye saasayininga bintu byabwe. Wasayininga na marriage certificate? I did not sign that. Sadi signing. Tebaagireeta? Baagindeetera. Ogisayininga n'engizingako n'embako we nagiteeka we banagirabira. Ne ngiteekamu ne layini zange. Bazirabe. Nti nazo nzirese kuba ze bali bakozesa contracting. Ne certificate zino nga muzisayiningira awo. Zebaagindeetera mu kisenge. Sadi signing. Kati omukolo guno baayita ani naani? Abako n'ab'emikwano. Kwali kama tunaye, it was so family, byali bya family nga biri in, babiri private. Ne mvaayo ne ngenda ne chali wange yali motoka ajire soede jengendo tambuliramu, ne mukene ne mwo 2 cents in 2 cents steady, gulawo oluggi, ojikume. Kati ono omusajja bwe yagenda bw'ati, nti avuza ze mu kibuga nze nga balina okunvuga bantwali waka. Mwagukolera wani omukulu? Twagukolera wajjajja wange omukazi. Kati? Nga chali wanga jane moto kanzigule nga njiingira nga banaye sivuga nko olo lugudo la Gayaza Road kutuuka Ntebe mudakiika asatu. Wajiri nnya. Mukama twavuga emmotoka. Bagenda ndozo kirealizing anti nziruse nga mazeno tuuka gyendaga. Ng'ovuga motoka ye jeep. Oba jeep wajireka. Nasisoka ne njibalekera. Najirekayo. Ningenda sagenda na kintu chawecho nakigenda kunnonyesa because ne moto kali mu truck nga so kun trucking ate nali nkoyi che nali njagala mirembe jange simu bugoye bwanga few clothes ningenda nengula line mpya sanyega muntu yena ni mama wange paka Ntebe ndoza ne mala nene mama wange omuto ali mwesiganya bamwita mami an yekaya yashitegera nti ngenda vao te yayogera yali antegera ye yakitegera eranga ekiba kiddako kyonna nkubirako nangamba dota kati kino kati kino kati babala kano nenvaawo nembeerayo ndowooza okumala omwezi naye nga mamange gwekizadde akana kakawala ngaomwoyo gwamala ne gumuluma nga tegwamuluma wali nga bakuswanyuula kibooko bibaawo naye gumala ne guluma ate omuzadde nemukubirako ne twogera nga naye gayanirawo gatanso bafuukira ekizibu nga nabo bamukooyi. Ne twogera wakati gayi yaddamu na texting eri yali obsession. Nangamba nkimanyi wadduka lwa kapresha kitwali tukutaddeko naye nsaba kunsonyiwa. Ne mwasooka mbereza emmotoka yange. Ngenda weereza omuntu agikimaawo. Nangamba kaali. Jeep. Nagiteeka mu full tanka ne bagikima ne bagindeetera we nnali. Ngandi free nyo kati ngandi abutala ne ntuuka ne mgana soko mpeleze yo milioni 5 nangamba jangozi chime noddayo yali awo mu town ku bank ne ngenda ku bank ne mpikinga wo sente ne nzirayo ngata kutawanya ndika ngatamanyi yo jembe kati kati ngankwa samirembe musobolo kuddayo wenenga zolede mind yange chimanyi siddayo kati ne ntuuka nga ka pressure kako ku muli manti nzirayo kasuse ne mgana ne wayo manya shitufe tiliwo sidda nze na muvinga ono obulamu bwange katemba amwe simudda mate kati awo nali ntanso gaininga strength nato inacho saa kungamba awo ne tudamu ne twogera ne mami ne twogera ne tubyogerako ebintu ne tubitereeza ne twetereeza ndoza ne waita ngo mwezi nga gumu ne joininga team no sleep omusajja n'alagawa yali alabika yabeerawo kunoonya yabeerawo na kati yacha postinga ku TikTok gwe a postinga ebibyo takubirako kati akuba yali akuba kati yabiko ne tumugula ko msango ne papa Jeff tumugula ko msango ku CI na threateninga college ne mugula ko msango ku police era okudamu okubira close nange musiba okusembelera kati jipu wajizaye jipu yena jimudiza mweyo period otayogera ne mgana h2 nti nkulimba sidda ne motoka bagirese bagipakinza okusite oil. Ne bamwone motoka ye nga talina kyamaani. Teyaddayo US. Anti awo nkugambira nti ne US ayika yali takyagendayo nga yaliwo mu Uganda kubanga ebbanga lyonna lye nabeera naye. Yabeerawo wa? Yabeerawo nga tanyigako yali n'ebyokutraveling okuddayo. So wojoininga team no sleep. Wagenda oyinamu kasente. Nali okay. Oba bakutwalanga talent. Talent. Si sente.
No, it was not about the money. Talent, yeah, Jeff Yampuliranga Nyimba na Nagamba talent. Nagamba, I can make so long mufula. Change a gala. Change a gala. So kati Edwin Poe Yankubida. No genda. Mama no mukubida nti mfunye team no sleep. Era ne boogera naye nayo gera naye Jeff. Tutandika kola. Kati notandika bere wa Jeff. Nampangisize nyumba ebonga. Tutandika bere bonga. Ni vairi entebe because wali wala far from the studios. Okay, so kati Jeff avayo otya. Kubasa akudda mu byali wao. This must be Eagle on set. Are in place. Follow us on Instagram at Ecop Photography or call +256 702 935 078. Don't forget, they know it's Matt. Book with us today. That photographer your mama hasn't told you about. Fall in for all events, video, and photography. This is another Ecop crime. Oh, yeah. Nine issues, ne ground manager wange. Omuwala gwe nali nkola na. Biachiwala, biachiwala wala, of course. Yuli agala kulaga amaanyi nti ye boss wo ate gwe boss wo na omumanyi naye nono mwa respect naye ng'okimanyi ate talina kujira nnyo because you know the main boss. Nebera bwebityo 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 misunderstanding za kiwala nekituuka nga nemupatinga ways. Katatenga ye papa ne mugamba papa nze Andrea kyeka ng'abawala tulemaganye nangamba tena nge sisobola kukola nawe nga Andrea taliko kuba yanyambako so bwoli etereza na Andrea nga tuddamu tukola. Kati gwa ono yali akutaddeko nyaka zitongulia tochako tochayinza kola oba wali oso mugumikirize. Kazi tonali njagala okola ku okola ko nali nkyasobola nali nino okola just nze nali jaga kunchusiza ground manager. Na ground manager akususeko nene bagana. So no vai. Kati oliwa. Nina team njankola nayo. Ndala. Pola. Ne toina manager. Just team tutugamba nti kati tugenda kola kino. Budget ya sente weziti, tuzifulumia ni tuchikola. Okola mulimu ki? I'm a musician. Nkola music. Music inga muzibu. Abana bonna bakola music. Na yoba wetagayo, okubanti oyina omuntu afujiria na ateka muko kasenti. Wali ateka muko. Ani ateka muko. Jenina abe nkola nabo. Beba teka muko. Mana manti goba wa? Beba teka muko. Beba teka muko. Kati oli wa? Na yoba kupangisilize nyomba? Nina wembere waka. Nina nyumba yangi jenepangi sidizi. Miziki wanga sasura renti wangi. Andisa. Wendi si wabinti. So anoku. Miziki wanga facilitatinga bills zange zonna. Okay. Gomutu yali amanyi ilovuze kujipo. Yofunye kumusajja kwa desente vichi. Towada muku ganti kononyo msajja omulala. Obulamu uredo obulamu nalisi wagala. Wali bukutamia obulowozeza nako. Nali sibyagala nga ndaba si kyenjagala. By the way, nza magogeta. Mba njagala nnyo okubeera nga nze nneekoleredde. Nze si nze siri muntu akubira muntu nti njagala. Bino eby'okubeera awo ng'osabasaba obuyambi. Kirabika nze ate gwe basaba. Oyina mu kasente ko? Nina. Music wakuwa. Ampa. Okakasa. Alhamdulillah. Music akuwa. Oyina nyimba meka? Nina nyimba nyingi nakolayo EP ya fulumira ke nyimba ndozanga munano ba musanvu nezenzize nyongereza ko EP najikola nchali 17 yao ngenda weza 18 olio msaja ya jikfulu jafe ya jikola EP bajita 17 we naingira team no sleep ne tukoleyo EP oli tu wafulumira yali nyimba ndona nayi byali besiki nyonga bya kufumbo so kati oliawo joina msajja Serena sagala na kuagala toina boyfriend for now sagala toina yo chigagga chonna Serena lawe chibaje chili chili sente za chanzo chindeke mu mutima gwo mulio ulirango olimbo banga gato limba
Mpuliranga kugamba mazima. Lwakubanze nganye okukkiriza. Lwakubanga tayagala kukkiriza. Nga mutima gwagala okukkiriza amaanyi ge matono. Amaanyi ge matono agakkiriza. Nanga wabeerawo abakwana of course. Ni mwana muwala ate omulungi alhamdulillah naye just saagala. Mpuliranga kati. Naye okyali muto. Okyali muto. Okyali muto ate nina n'ebirooto. I know. Bingi. Allah nsaasidde ate mba busy. Okay. By I'm a busy person. Ojabo liyao nino kugenda eri nino genda mwene nsi we na traveling kidangende eri ate nino kuloza ku nino genda munsi. Eh. Ova mu Uganda nino genda ko misezi njawulo. I travel a lot. You travel a lot. Ngogenze kola. Kola kuyimba. Eh kubivulu ebenjawulo. I get bookings outside the country. I am not seriously local artist. Otambula nako. Nobera ko international. Ebizi kwanga ntambuza. Atandika okwenyumya tebusobola sirikako okitegeeraajibajibaluma tebusirikako oli abazze ku nti ndeetinga pinki just kyekiba kimuleese kulabisa there is no genuine love right now bwe omuntu azze mbu akwagala byadda kati enjala bwe zikwatamu omukulu ntodamu n'omukoonamu n'omugaawaayo alhamdulillah tezina lwezinkwata era embeera nnungi teweejjusamu nsooku ya mami ne mugamba mami kino kiganyeemu nazi so mami wadda muno otula mukko naye n'omugamba naye mami wano wano wasukamu ne mugamba naye anti wano wali ha wali kyonkoze naye kati just zafuka story memories ne muddawo it was a part of life kyetwayitamu kyemutadda mwaki mwaki lesson lesson twajiyitamu era kintu bwe kiba kijangawo kinono laba nono Alozi atuchari bafala. Bona wakola tubu man. It was a life experience. Chaja ne chita. Soto cha agala genda US. Ngalwe mali mobale bipa. Ni music wanga jaku ntwala. Kati Europe waji genze. Sinaba na inja. Obado gena monsi cheese. So far kati. I've gone to Egypt. Recently, I think last week. Mbade Saudi. I've gone to Nigeria. I've gone to Tanzania. I've traveled here and there. Kirungi webali kola. Katoina business aside music. I want to start one very soon inshallah. Obede ni ka side business nga sika music obongo bwewere kongo ga artist. Ngenda ko mu business endale etali music. When amalira when graduating la this year. Wazeyo kusoma. Na ndi ko second year kati. Oli makere. International University ya East Africa. East Africa wano. Oh. When I'm a leader, when I'm graduating, even before graduating, because I'm in college, IT. Ate, so, kati banga you know you're not a child virgin. Eh, hey, nyo. Pozo ni musilamu. Ajati. Entonga za rati mu investing over them bitundu vya fevieta. Mtu ino be investing, tulabe bi kakalu kanyi chenkanachi. Ae, yangi tevi na kakalu kana. Na inga toli imbedela. Evi nara banyo chili yao. Simani. Kari nzente gede sofa. Sofa so good. Sofa so good. So pinki tuli wano na ye ati wademu kumbozi. So YouTube yo baji tabata. Pinki official UG. Baji kulekeda. Sili na sava yona misunderstanding nga wikambite tuwa yomba. Sina chintu change chibata andekera right some music zone na buli chimba chindekera so mugende ko pinky official you gay muulirizo muziki ugunyuma so far boyfriend wo yandi nkonye mko ngasenga boyfriend ichi oyina boyfriend relationship twaziva konkunyonyo de ba boyfriend chebagala bagala kwera bisa kubera ombu ndetinga pink yebaneno maloko lenso bino omulaga kubera katutese wano kati bino byaffe va kumwenge asibe sibi koze sebe bintu bangambi onywa ne njaga Allahu akbar sinywa njaga I swear to the Lord bwenza mne nkusanga onyo omwenge tukole chidiro Champagne, just popping up a champagne. Sinyo mwenge bino mbusma bino lino msanga nga. Nga agunde kukubo. Echo toja chisanga nga chikoze. Chichikola. Gato ina isubi masi. Wario nda yekonga banku teka video ngonda banfude kongo ngonda banchachari kanga nkola. Sina kola ba. Nye nsaba Allah kalime kutuka. Kukwari mwana abusira amudidide.
tajia kutuka. Kati Friday osalako. Sala habane ni no mzikiti guli wali opposite. Bali ya bana bazi na kuvaku mata mpaka sala. Mtima, mtima ufuna muka lia wababa bazi na no gamba mpa laika sali. Nekukuma mga neva neva nina kunja cha muli lo kubambi umazi nye muli de. No wana no imuka? Nika mulu. Katoni yao kasemu na ekali. Kasame muka mutandiko yimu kanga bazi. Ne Fridayzo. Ne Fridayzo nsala. Ogena mko kujuma na ogama kansale. Mane la idinzi sala. Amina, ujirida. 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 Ogena kumala utandika yo subuhi. Tugende mpaka kudhuhuri. Tujanja kukuzu kusanga ko, kujukizenga ko. Bulala nyoba wakava mchivuli. Mbana akagwao. Olubu nubajazina ngeenda kweba. Nota soka jijijawo. Ba mfoturo. Kanko era nengwa bubi. Katimba dentesa ne nobupale buno. Tukajeko wano. Tukaze wano. Menchari mtu. Mpula mpula. Neda wano mpula mpula. Kanyumirwe mu. Onyuma nyo ate katikati golaba wallahi neka watu kori nangu yamba de hijab. Ulavi kabulonji. Tabi ulida. Babi ulida. Tabi ulida. Tuagala. Mwagala obo. Nenga inshallah. Inshallah. Tugenda you outgrow something. Tugenda kuteka mduwa za fete. Tuagala kutuwa la speed pinky. Njabu outgrowing asewa budo sumino mbele. Nika titaniko uliene kummede. Wane yonji diana ejenteka yo. Chichi omubidi, omubidi abana chichi. Bakuvumya nnyo kuva buto buto boli nnyo ne mama wange yali mutono nnyo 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 yamana nageje kuzala okay nayo kasumulu kombiri nenga ngezaako nange ne nebera ko ne nnyo buji ne nkola kina ekya kambiri gwanga a mubiri ayato lya nnyo wato jajjonona ne wendya no chitevako ndi bwe kasala bwe katare bobo kuse mbera bwe tivao sijimi nga sina kye nkola mubiri gwanga just gogoli mungu yakuwa Alhamdulillah. So bana bantu abakuvuma ku social media. Ah, bona gambe. Ne olaba waita mesipi. Nchivuma ate china ko yuyu ya. Njalebe baluma. Mpoze njalebe baluma. Oli anonyalo zo gano kujja community commando talaba. Adala aka pinki Kenya liliza ku TikTok. Onaga aka marovu mu. Marovu mu no mamalire ke nako. Nakwisa, munenze gwabira malira ke nako mbanna lidde nganzi ku seni na wani nako ndi ku wifi. Obulamu butambulanga we nabubala alhamdulillah nga nayo ne ka flight week ejja. So katute yaze ne cousin atudde akoye so twagala tumute agende so kombuli ogenda gula ticket mekeza hijab nation. Era ngenda gula bbiri. Ne sister. Sister. Ina hijab ya black. Ojina. Tuina hijab nyingi. Oina ya black. Nkuchi nkunonye dio funa kalangu nga ulimu hijabu. Yagala drop yo. Lero Saturday. Loza anga ku Tuesday. Zenge ndo kwe kubidi dida. Sige na sindi kaba na kukubidi. Sister nawe iyo ku Tuesday nkusange na yu. Mumpe babidi. Tuina kuwe na mza black. Gundi egena kuba ya black. Thimu tu agala black. Mujia kula vikabulonji nyu. Sifu mweweru. Soko nye mire mu hijabu. Wallahi. Ate umana goge. Ate nye mire hijabu. Mashallah, ni sister mlonji. Mama munda bide. Ngena moku la bide. Omugambe. Ata genajida ba interview. Jetulienu. Kaya jetulienu. Jetulienu. Ewa. No. Mushege dechu. Gwe sese. Nenga jetuliwa. Jetulienu. Katisibu la kuba antu. Depression ine katigwe depression ye wagenda miyali ye chicho. Kadia za minafuna ku depression yona. Awa mpozi ziko ba na wabela wagala kumenyo mtima atena gana. Habasajia? Tobalabu kila mangu. Uchikolo tulabu mtu nga natele kumenyo mtima. Ngete vitela kula vika pinki. Nga vintepe nga vantupatela la vikabu. Agu kumenya totegede. Na zinga waga na hageli kustaba datinga. Hagano kumenyo mtima. Waba datinga. Waba datinga. Banange, tuina hijab nation na satu mulumu Agasti. Lugogo menini ya bookinga tekiti yonga buchi hali. Tumanya wenajiyo nafuna yochi haji. Bihaji bigina bayo binji. Bigu ze tables. Chitifashitaba ni cha haji.
toyagala haji yenyini. Ntagala bakulukulu abo ba. Ayinza okuzzaamu emisipi. Ndi yangu tukole achali busaale gye buli. Tugende tulabe ku bitaani bya haji ebinyiire bata binyumira muzi mukanzu. Bagenda kuba bambadde amakanzu meeru. Bagenda bambadde amakanzu tugenda okunyira. Bo bagenda kuba makanzu meeru nga ffe tubambadde sharia za black. Mashallah. Ngenda kujja nfuneyo kitabani kya haji. Musibe bulungi mweraba.